Abakristo b'ekkanisa All Saints bwama babadde abo olubatu mu kkanisa olw'abanaabo okutya nti abasirikale b'amakulu abayinza okubazinzukiza mu kusaba ne bakubamu amasasi nga be bazibabasuuza banyagidde omutonzi abasasira abataasi ku basirikale bano basobole okuva ku ttaka ly'ekkanisa kwe bubanga emyaka 65 egiyise. Nakukuwola erinnyayo ng'omukyalo yali akuwola nti obanga bano babaanye katugezeeko balala. Omusumba Reverend Simon Katereka yakulemini wa Kristo ne batandika okulambula ebimu ku bitundu by'ettaka ly'ekkanisa naye nga kati abasirikale b'ekitundu ky'amakomera bwama baali efunza. Abasirikale bano balimirako n'okuzimba era enkkanisa terina weyinza kukolera mirimu. Anti wano abaana baasomanga abeewanga kuza wano webalimira abaana abessomero ng'abaana abessomero. Abakristo bategeeza nti asonyi okulaba ngu ttaka ly'ekkanisa eriweza obugazi bwa yiika 9 wetwogerera ekkanisa esigaza obunene bwa yiika emu ate nga ekuli ekkanisa n'ennyumba y'omubuulizi. Serwajja Okota yakiza nannyinimu entannama. Ani Serwajja Okota? Serwajja Okota bwe bali kuba yatusangawo ate nga eri ekifo kyaffe kya kyaki. Ly'ekkomera lye baateeka wali twawawo okusingawo ekkomera lya kusiba basibe. Alefe tuli owa myoyo gy'abantu. Abamu ku bakristaayo banywedde engeri ekkanisa eno gye yafunamu obwannannyini bw'ekifo kino n'engeri ab'ekitongole ky'amakomera gye beweŋŋamya okutaka ly'ekkanisa n'okutuuka okuweerera okwa kw'amasasi singa bagezaako kwetantala okuleeta omupunta n'apima ettaka ly'ekkanisa. Twaweo balizi ya myaka 99 ku ttaka lino naye abakulu bo batwaza maanyi kifuba kubanga balina emmundu. Abatalina mmundu tulina kutuula butuuzi wansi. Olwekyo tulina okulaguza lumatifu bwaffe tugenda kakati tugenda mbaamateeka tutandika okutambuza ensonga zino. Neetuuka n'okutwala abaweereza baffe bwe bandibadde balimira era kintu kyennyamiza gambe emmwanyi nazo zaffe naye era abakulu bali bazitwaliramu. Wadde nga abasuubizi okuba kw'amasasi abakulisita bagenze maaso n'okulamula ettaka lyabwe okutuukirira mu kifo 10 w'abasibe. Abamu ku basirikale balabiddwa nga bagezaako okubira bakama baabwe amasimu wabula nga tekirobedde Reverend Katereka kweyongerayo ng'anoonya abakulira ekkomera bamubuulire ekyabasinza ku ttaka ly'ekkanisa. Ye omusumba w'ekkanisa abakulisita yabula omutuukirivu James Nasuti mu kibuga eky'emikono Reverend Absalom Lubanga mweraliikirivu lw'ekkanisa ekifo kino empya yali zinyiwa kati okufuka empu y'abanyazi nga kino kivudde ku mulimu w'okuzimba eyeekaalu y'omukama. Omusumba Lubanga okulagoberera ekivubu no abadde alambuza abakulisita ekkanisa eno bwe yakoma emyaka 3 egiyise oluvannyuma lw'okusinzaawo okubaddemu n'okusona ensimbi ez'okutuukiriza buto omulimu guno. Agambye gye buvudde ku balina omusajja gwe basanga n'ekeesi y'engoye nga yeekumye mu kkanisa eno abatumbi budde era n'alaga okutya nti singa temalizibwa mangu n'abakuba obutayimu bayinza okwekwekamu ne batugumya bannamukono. Olwe twayagala okwebaza kubanga poliisi yaddukiramu ne tujja ne tumuggyawo. Kyenva neegayiri abantu ba Katonda yenna gye bali amunassuuti abazaalibwa ne nassuuti abaawasaawo mikwano gyawo bane bajja addukire omulimu gw'okuzimba ekkanisa eno eya St James. Joseph Kinobe ne Badru Kiwulanga bakusikidde eggulo lino Rwabukedde TV 1.